Abatuuze ku mabanda e Matugga bakedde kwewuunaganya olwa munnaabwe eyattiddwa mu bukambwe. Jackline Nansubuga abadde mutuuze mu zooni ya Kigomesi e Matugga mu disitulikiti ye Wakiso. Mu nnyumba eno omusangiddwa omulambo gw'omugenzi waliwo obubonero obulaga tewabaddewo ensiitaano ng'oboolyawo yasoose kulwanagana n'abamusse. Abatuuze basoose kwekolamu mulimu nga poliisi tennatuuka ne basibawo ebyayi okutangira abantu okutaataaganya obujulizi. Kati omuntu oyo abadde yakava mu kkomera ate n'akola ekikolwa ng'ekyo omulundi ogw'okubiri. Tusaba tadda ku kitundu kyaffe agendere ddala ku tadda. Wabula kabangali ya poliisi bweze kubaddeko omukyala ategeezezza nga wiiri ya mu Kizito